Kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Sinayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka, Masalina fugo Buganda bwonna, naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo. Nti Kaviiri ebintu bigenze, ettaka ligenze lwa Kaviiri. Ono aliwo omupya Tomu yaŋŋambye, ate nga Tomu oyo mumanyi seba atamidde, naye amala kubiwulira oyo omutamivu. Ekikulu kyekirwa ettaka lyo lyatundibwa, si wekiri ng'okulamu, ate era naye olw'okuba nti baafuna tunda kiri eryagendamu, lwaki bo basigala bakyemulugunya? So nze mmanyi nti gwaliwo bemmanyi abaali ku ttaka eryo erikwatako, oba oli abayinza otuukira nti bane byagabana bweri, naye bano abase baafunako, bane babasiigira ddala, naye batusiigira ddala kuba nange twatunda, naye kyebazo ne baali tematema. Nze saasobola nakulinnya, simanyi kye byakola bwanawuzika balowooze buki. Kati bayimirire ab'obukiiko tebanaye ettaka lyagenda mu ngeri eno neeno neeno, nga bwe twava kutyebuga ya wano waba abaana ba jjajjange wali baali bagamba bataata bange eno embuga yonna yani ya muzeeyi Lukanga yonna, naye ne bannyonnyolwa era ne bakola ki ekimanyibwa. So nakino era tukinyonnyole bulungi, kubanga era tujja sigala ku ekyo kubanyonyi bano ettaka lyatemwatemwa nsonga bwete nerigenda. Tulema tulemedde mu kooti nga batusindike kwerosi negitulema ne tukoma awo. Kati ate awo wetusinzira. Ensonga emu gyetuliko ate yejja ne mu maaso. Ettaka olukiiko bananyini ttaka baali basiba omusango, bale twabimanya. Tugamba. Tubagamba kukalanga. Ani ateekeddwa otumanyisa ekigenzi? Si mukyamu. Yali nsobi. Ebiseera ebyo bo baali babyesiga nga bamanya ebintu nga babitambuza. Kati ku mulembe guno nsobi. Okugeza nga mukulu wange omugenzi Lukanga alina era ekyapa kye yakyusa n'akiteeka mu mannya ge, naye kati era tusirise ekyapa ekyo, so kyabula kyerigingi eri nanyiize, naye gye tunaagenda nga ffe tuseeseetuka. Eh? Nga tuseeseetuka era kijja kuba kikye sawa, era tewajja kubaawo akibuuzaako. Nga ssatu kakitegeeza bamuwa bbiri, kati mwabaaliko. Ani abazikiwandiika? Kimera. Bapima. Mbuuziza ekibuuzo era nga kituufu, kinkwatako. Naye nze ettaka eryo naligwamu emirundi ebiri. Ntya? Nayinako ekibanja ekyange ekigule kyabagambye ika point za decimal 118, netutuula ku mmeeza nampaako ezange zetwalaga, naye ekyo mu ttaka. Naye ekyomulangira Antonio Wassajja, olw'okusika omugwa okwali mu famire, nakirekera abaana ba Antonio Wassajja bakiteeseze. Gwe n'osigala ng'oli ani? Mukwate bulungi, mukwate bulungi. Ekyange. Taata, leka tugamba nti mukwate bulungi. Basinza oba ffenna amagezi, oba bwe bakola ebintu ebyo babikola mu eyo embeera. Ono n'amanya nti nettaka lyefuze ntya, n'akwata embeera n'agenda wandiki. Kati olwaleero tojja kuveeyo ng'otaase erinnya ng'oteeke muteesirire eddakiika zino. Kitegeeza era akaali kasalibwamu ako kaali kamu gyesaamanya muganda nga yakoma, kubanga nze mwanunda ku kakiiko mutuku, nagenda neneerwalirayo. Bwe nalwala sakola ki, saagenda. Ate embeera eyo Twali tubasabye obusabe tuddemu tubasabeko. Nga gyekali eyo naye baffe nayagala okukalima tebatuwanga abalangira ne agaba waayi kati nze ŋŋamba era katunda ttaka eryo n'addamu n'akatunda nosanga oli wali eri ng'azimbyewo kasita amanya nti nina akakwate kuki so nga tulina w'olina okugenda ofunewo olukusa kuba tewali nnyumba etalina agitwala waliwo w'olina okugenda ofunewo olukusa wadde ng'oli waawo kuba teri nnyumba ebeeramu bataata babiri. Kakati nze bwe mba nina ekibanja kyange gwe gwenzala n'okeera enkya n'okizimbako nga simanyi kitegeeza oyagala kusula mu kisenge kyange weetandise okwegatta kati bwe buzibu bwe tukola ki ffenna tulina we tuva naye nga tosobola kugenda ne weesenzaawo mu ngeri yaggwe yakwewaawo kakati oyinza okwesanga ekyo kimu ku baatunda ki ettaka baalitunda nga basinziira wa kati n'abagenda beesenza basinziira ku baatunda ettaka ti ate oba oli yatunda ttundu kivaawo kati nze okusenga wano banaŋŋamba ki nze nyinza okusengawo ne kiviiramu ddala okufuuka ewange abantu babakuba mu ntobazi naye nga tekyabawaayo so lekeraawo okugamba nti gundi omuntu ne bwoba tomwagala obanga byayogera byo bya kisiru gwe muwulirize okole ki enteesa yange. Bassebo ne bassebo, nze ndowooza ensonga y'ettaka. Abanga yatuwa ate nze kyenjagala osaba akakiiko nti buli ekibeera mu kika muvunanyizibwa 100% okukimanyako mukituuse kuffe kati era kyovudde owulira ng'oli agamba nti ab'akakiiko batunda ki amanyi bulungi nti akakiiko kateekwa okuba kamanyiiko kuba ke kalina okufolowinga ebintu byaki byekika kakati n'okumanyagana mu ndowooza zaffe olw'obulungi bw'ekika kyaffe tusobole okukikuuma nga tuli wamu. Buli omu gy'ali alina ekizibu. Ebizibu waliwo ebizibu bya mu maka, waliwo ebizibu bya famire, waliwo ebizibu by'ekika. Kati ensonga eyo bwe tuba tutudde wano ng'olina ensonga nti ekwata ku kika, tusaba otugamba nti ebiteeso tukwatibwa nsonyi bw'oba olina ky'owulira nti oyagala tukiteeseeko ng'ekika tufune nankani amaloboozi oluusi ne tufuna